Muwadde awerekeddwako bakansala ab'ekibiina kya Forum for Democratic Change abeesimbyewo mu kitundu kino. Basabye abatuuze b'e Gayaza babayiire obululu wamu ne munnamateeka waabwe Muwada kubanga muntu wa nkyukakyuka era ye asobola okuddaabulula eggombolola ly'e Nangabo. Kano kaseera ka kuwangula, kaseera ka kwera balyazaamaanya, kaseera ka kukkiriza nti kisoboka. Kyava retired Colonel Kizza Besigye Kifeefe abagamba nti eno kampeyini ya bujeemu, twazze kujeemera balyazaamaanya. Ate ye ssentebe wa FDC mu Kira Municipality Lubega Hussein awanjagidde abatuuze b'ekitundu kino balonde Dr. Kizza Besigye ko ne Muwada era n'abagumya nga bwe bazze n'obukodyo obupya bwe bagenda okukozesa okukuuma akalulu kaabwe kalemwe okubbibwa omulundi guno. Wampeewo twagalawo enkumi ezi, Gayaza twagalawo enkumi ezi, ne buli omuntu okusembayo eri baguyitani Bulamu nawo twagalawo ezi 5. Egyo giri emitwalo emeka? 2. Abalonzi bano bali emitwalo 6, abagenda okulonda bali emitwalo egi 4. Njagalako obululu emitwalo egi, abasigaddewo 8 bagabane ebyo baagala. N'obwo bwenkubulidde butono kuba bugenda kukola ki? Kugenda kusingawo. Ye Muwada yeebazizza abantu b'e Gayaza okujja mu bungi bwe batyo n'abasuubiza okukola ku nsonga zaabwe ez'ekitundu kino omuli amazzi amayonjo, ebyobulamu ko n'ebyenjigiriza ebigudde ennyo. Ne tubeera n'amasomero ge bandiisa aga UPE, nabadde Kata, bagiyita Kata Primary, nensanga essomero wano mu Nangabo erinaanye ekibuga Kampala, ng'essomero temuliimu mulyango luggi lwonna. Yenze muzzukulu wammwe, yenze muganda wammwe Nkunnyingi Muwada, omusajja Omuganda eyeddira emmamba, navuddeyo okubakulembera mu mutabalo muno. Muwada ategeezezza abatuuze nti Paaliyamenti ekola amateeka ssaako n'okulondoola emirimu gya gavumenti n'abasaba bamulonde mu kifo ky'okulonda omuntu agenda okuyiga obuyizi amateeka.